kati ensimba yaffe tulina ensimba za mitendera buli omu asimba okusinziza kyakola ki naye kakati ffe abatambulira ku standard tubadde n'enkola eyaffe enkadde weewaawo enkola eyaffe enkadde twagirongoosaamu ti okuva ku kikolo tuyinza okusimba layini ku layini naye okuva ku kikolo okutuuka ku kikolo ekirala tusimba wakati wa senti wa futi 3 ku 4 okuva ku melon mpaka ku ki ku melon ku melon futi 3 oba 4 futi wakati wa futi 3 oba futi 4 kati ya ugwe no balance nga cheki nakola ki then okuva ku line eri paka ku line endala tusimba wakati wa futi 6 ku 8 okifuna kati kitegeeza nti meloni yaffe egenda kubanga etambulira mu bbanga lino kubeeri mu akalanda erimu akalanda naye kakati eno tezza bulungi magoba eno oba toli ku nkola ya kufuna sente kati enkola ey'okufuna sente kwe tujira mu nnima ziri eri ennongooseemu ddala kati tukola kye twandiyise raised seed bed raised seed beds ezo tetaka lyaffe tuli segmentinga mu beds kati bed yeyo eyina okuba eya double row system eri mu centimeter okuva ku layini okutuuka ku layini endala erina okuba nga eri mu meters 3 n'ekitundu evudde ku ziri ezibadde mmeka evudde ku ziri ezibadde nti nno wali eri okuva ku kikolo paka ku kikolo okuva ku layini y'ekikolo paka ku layini y'ekikolo eri mu centimeter futi 6 ku 8 kati wano tugenze mu mita tuwano tubaze okuva ku layini okudda ku layini titugenze mu mita 3 na ki n'ekitundu kitegeeza bedi zaffe zonna tujja zikola bwe zityo kakati okuva ku layini nga bw'etambula katukitwale nti layini yaffe genze eno bw'eti n'eno endala bw'eti wano wakati we twagala mita 3 n'ekitundu kati okuva we tutadde ensigo okutuuka ku kinnya ky'ensigo zirina okuba centimeters 6 ze futi mmeka 2 kati meroni eno gy'otadde eno erandedde eno neno gy'otadde wano eranda ekola ki kitegeeza nti eno weetuukira eno ng'oggyamu olulimi olusala kuba eba etandise okuleeta obutabi buno obulala kati neeno weetuukira eri ng'oggyamu oluki olulimi obeera eba etandise okuleeta obutabi obuki obulala kati zonna zigenda bwe zityo okay kati waneeno okwata ku bedi ey'okubiri olina okufuba okulaba nti olekawo akakubo kafuuti nga 2 ku 3 lwansonga ntituba tetwagala ate bedi eno obeere ng'ogirinnyirira linnyiriramu n'okwewala okutambuzatambuza endwadde kati kano akakubo ke tukulekeramu ke tuba twagala obeere ng'oyitamu nti ofuuyira ddagala kakwanguyira oteekamu ebigimusaabyo kakwanguyira kintu kino olumu kiva mu mmere butabalansingibwa kati wano yeetaaga okugejja naye ate weegejjera weetalinaki mwagaanya walinga awafunda eyagala okwepika naye ate waliwo ekigikola ki ekiginyiga kakati mbeera nyingi nyo ezireetera embeera ki eno okubeerawo olumu n'ekya temperature kiri kye nayogeddeko kyonna kireeta ki ekintu ekyo okwatika kuno kati n'amazzi we gayitirira obungi kati nakyo kireesa obuki n'amazzi nago kati ne kino nga bw'olabye ettaka lya fowa n'eno kwe tulimidde amazzi maki mangi so nga ate nabagambye nti meroni kirime kyetaaga amazzi naye ate amazzi ag'ekigero kati mu siteegi eno nga zibadde zimulisa oba okuteekako ziba olumu tezeetaagirako naddala n'otuzi n'otumu okay mukwano gwange ali ku tagi tv puloguraamu obulimi n'obulunzi tukuguka era twongera okumanya yensonga lwaki tulala kita puloguraamu bwetyo oyinza okuba obadde ozirunda ng'olaba ekintu nga kino nga tomanyi kiikwe kivudde kyetuva tuleeta abakugu nga bano ate kye tutabuuziza tukubire ku ssimu zaffe 0704 18 62
chinana mu mwenda tujja kuba tukutuusa mu bakugu bano ate naye era ajja kutuwa essimu ye mu maaso awo ne tukubire tubenga mukwano gwange tuwona obulabe nga buno. Mukwano gwange kansubire owumudde bulungi nnyo era obudde bukumaze bulungi otaddeyo olwendo lw'amazzi kansubire omwana kuli kumpi ate nammwe abali ku mikutu egy'enjawulo gyonna nga kwemutulabira mukoze ekyattendo nnyo ddala. Omulimi n'omulunzi bw'ogenda ku YouTube ojja kubanga otufuna bulungi nnyo ate n'emikutu gyonna egya Tagi TV ojja kubanga otufuna. Tukyalina omukugu akyatwalanga n'obudde bwe butwalaganya naye era kansubire bujja kubanga butumala bulungi nnyo. Omusomesa. Seba. Watermelon yene mara banga ky'okukungulibwa okuva kudde wano lwe njitadde mu ttaka ensigo. Kati watermelon oba ekirime kyonna olina okusooka okumanya ennaku ze kimala mu nnimiro. Kati melon zaffe zino zitwala wakati w'ennaku 7 ku 8-5 z'ennaku eza melon. Meka? Ennaku wakati w'ensanvu ku 8-5 gye myezi ng'ebiri. Kati ky'olina okufuba okulaba nti tolina kukungula ng'ennaku ezo tezinnaba kukola ki? Kutuuka. Kitegeeza onookungula nga tezinnaba kutuuka ojja kufuna meroni nga tewooma. Ng'ebulamu. Ate w'okungula ng'ennaku ezo ziyise nnyo okungula ekintu nga tugamba tekiriimu testi eruzi nze kikaddiye gaba mwe mwali oba ongabo okwata sponge kati meloni eno yizo gikwata ng'olinga aluma ki sponge oba muli ako ku bikajje ebimu ng'oli ekikajjo naye ng'olaba kigondagonda kati meloni eno erina okuba nti ddala w'ogirya eri crispy bulungi nga n'amazzi gaayo owulira nti toyagala kukola ki kati kitegeeza kyenze kyenfu tulina zisimba wakiri mu lunaku nga lumu teka kaba bakozi banje obolina eka nyingi okungula olunaku lumu newe ziba eka nyingi gw'oyinza okugamba nti eka yange eno ngitambudde lunaku bwe ruti ojja ogikungulayo n'ogikungula ki lumu nti eno ogitandise olunaku bwe ruti okay. Naye si kirungi kugenda ng'ozisimbira eka emu ogisimbira oba mu segmenti 5-10 kijja kuba tekikola maki makulu okay. Kitegeeza nti w'ogamba nti ogenda kuzisimba olina okufuba okulaba nti weewadde obudde bwo obutafuna kusoomoozebwa. Okay. Kakati ekirala lwaki watermelon nzija kati ng'eno ngirabako green wano yero kiva ku ki ekyo nakyo kikabwe ekyo bwe bagikola kiva ku ki kakati meloni ya feno eno bagitwale nti black natenda bako yero black naye kakati eno yero gy'olaba lwakuba ebadde etudde wansi kutaka okiraba naye nga kala yayo entuufu yeki green kakati ate kino eno kine kikuwa ate advantage endala nti kw'oyinza okulabira nti ddala etuuse mu budde obukola ki obukungulwa kuba kala kintu kikulu nnyo ye indicator eraga nti no kino kikoze ki kikuze kati ebadde enjeru teba nnungi kukola ki kukungula kati ne bemba ntaddeyo ebisubi bino era awali ebisubi wajja kuba yero era wajja kubeera yero naye webeera nti njeru aweba ekyabulamu kati eno etuuse n'okugikoonako obukoonyi kati tubeeramu n'obubonero erina sawundi gyekola n'omanya nti kakati eno ekoze eki etuuse kakati bweba etuuse bagikungula batyo gijja wali kuka bwe bakiyita batya ki okuva ku mukonda nsika busisi tekyandibadde kirungi kusika tulabe n'omukulu oli alaga omulabi waffe bakungula tekyandibadde kirungi kusika meloni eno okwata akambe kuba kamakansi n'ogisala bulungi wane eno kakati kano kabeeranga kalira okugikutula okuva ku maama sisobola kusalira ddala kuli oba kusalira eno kiba kirungi n'okutula obulungi akalira kuba keekako n'erino liringa nga kkundi okiwulira kuba lye libadde lirikiriza okuva ku maama naki
n'omwana ono kati kano olina okasalako obulungi n'olyoka okungula meloni yaffe mu mutendera omulungi. Mukwano gwange ali ku Tagi TV tukungudde ekibala kyaffe ekya watermeloni. Ekiddako mukwano gwange ndoza kuba kugenda ku sowaani kusalaasala. Kati nga bwe twetegekera okusalaasala n'okuwulira obuwoomi nga naye bw'ogenda okubuulira awo. Twagala omulabi waffe ali ku Tagi TV. Waliwo abadde tagirimangako aira wano bwalaga bwe batyo bwebeera. Waliwo omulala alina ssente ze ziri mu banka anoonya weziteeka talabawo. So twandiyagadde ajja atandike okulima watermeloni zibeere nnyingi katale zigene n'ebweru. Waliyo omulala ga gavumenti tuyambe eri abalala bavubuka. Omuvubuka agamba nti nze sigenda mu byabulima njakola bampeera ebigambo ebirungi bajje batandika okulima watermeloni. Naye yanza nnyo ssebo kino naddala omulanga guno ngutwala eri bavubuka bannange. Mpulira bangi baŋŋenda bweru kuba kyeyo ŋŋenda ki nasanze emmotoka 19 ku airport nga bonna bagenda kuba kyeyo kosita nedda si kosita basi 19 recentire wano nga bagenda kuba kyeyo waliwo